program Zulu Amazima no channel for Zulu Amazima Express lunako lwa Monday. It's another beautiful Monday. Baraza lunako lwa baraza lunako lulungi nyo. Nyongero bani za kuchana ya Fia Zulu Amazima Express ndi umar kakanda the unbogable guy, the guy that you're my money about. Tuna mte soko la Derek Gwetuzo kukutana hii barabara kabisa ngawe tuchikola uli jo. So abantabali Oman, abantabali Abu Dhabi, abantabali Qatar, abantabali Jordan, we love you so much. Abantabali Bahrain, we love you so much. Abantabali kutaka wano Uganda, we love you so much. Binji nyo hewitambula mugwanga ngawe uli jo binji nyo bitambula mugwanga. Otherwise Deko ino chila gado kwa gira I'm gonna let down. Want to ngambia mbwe chifana nchaze mbwe kufa? Chate dede. Kwa ino show yalu na chate dede bulu nje nyo. Okay. So ewe tabia u nyisa na baga mba bajia biku atamu na ete bajia kujao mazima. Ito tuwa che sigaliza bajia biku atamu bajia kola vichi na ye amazima gali ntino tebajia gajawo barabara kabisa. Abamu baga mba ntino abasawa baganda baga mba tu ingili domo limu guwabwe mbutuwa ndi wade tukolebi ya tuleta ku YouTube. Kulekera ugamba abantu basi gaba ntwe visirani ali fetu ina sikuliputi fetu ino kolera fetu utuogera biruo. Tetu gamba gundi tula waliba kuwa muzindalo nae tula waliba kuwa muzindalo yogira boti. Anai so fetu liwo kuogera biba biruo ya dala echo tuache sigaliza. This is an what we are magamanga uncensored. We are unruly. We are We are unruly. Okakas. Unruly, sir. What are you going to say, Chigam? Chaffe. Unruly. We are unruly. What are you going to say, Chigam? Chaffe. Unruly. Hey, how are you? Gan. Hey, I'm skin. Aliani rule. Aliani rule. Kana wasaza dilo limu aliani skin. Msaja mwagala nyo. Fangon. Nze? Omanyi. Njaga abantu nga aliani skin. Bali na mu character yange. Mtinze muntu asobola okulumya omutwe. Ku nsonga ze kwegamba nga tekiri mu makulu. Nene nkulaga nto nkulumizawo omutwe. Yeah. Nto ojo pakuka ngoyagala oyagala nze nkulage kirala nze ne nkulage kirala ne nkulaga no nkulumiza ayo mutwe waliyo baddeko nga bintu bya high school nga oba ngoli friend nyo wo muwala nga muli ba friends nenga omwalo ya ina boyfriend nenga boyfriend alowoza goyagala muwala we obontegede nenga goli just a friend nenga ti bwochizula no boyfriend oli atandise okuwala na because alowozo yagala muwala we notandika okukola ebintu ebiraganga gwali mu love n'oli omuwala kumbe nedda nga gwe omulumya bulumya ki mutwe. So amazima gali nti nno waliwo ebiseera ebisinga byenjagala nnyo Bobi Wine nti atera nnyo gamba nti nno ebintu ebitalina makulu si kirungi nnyo n'obifuula ebikulu because ekintu ekitalina makulu bw'okifuula nnyo ekyamakulu kitandika okukulumya omutwe ng'ate tekirina makulu. Alien skin taina cha losing. Wote jebe. Na ima nini achimanyi. Ntina azani ya bintu liye. Kera kumacha na teka usimanyi fubu. Wote jebe. Usimanyi vichi. Those are his games. Era yecha wacha agara. Kakati kwa wakuli dinga na yonota andiko mungo berira. Wakuli dinga na yonota andiko kumudamu. Nota andiko kumubera kwa ngakulumi yomuto. Go womusiru. Gobo musiru lwansonga gwena wochi manyi ntoli ali mukuzanya bintu birwacha bakulumya omutwe walu ababerawo nalaba lulishan shinuri gide mighty distorter ya yeah, naye namulaka kawo nga obontegede nga analyzinga ya yeah, nga inega yali ne governor ni governor S governor S na impuranga ali mukuvuma bakadama nene unya nokwe unya omuntu nodda ku social media notandika okuvuma bakadama basiru bakadama basiru tebategeera waliwo abantu abamu nga simanyi oba ntegede simanyi lwaki mu Uganda tulowooza
omuntu okwawukana ku kintu gwe kyolowooza aba afuuse musiru. In fact, singa mubeera abantu abawere kumi, abantu abasukka mu babiri, nga mwenna mwenna mulowooza ekintu kyekimu, muteesa ekintu kyekimu, mwe mubeera abasiru. Mu nsi muno abantu abasukka ababiri mulina okubanga mwawukana mu ndowooza, mulina okubanga ne mu mpeesa mwawukana. That's why they call it a team. Singa mubeere team y'abantu kumi n'omu nga mwenna muli ba striker oba mwenna muli ba defender, then muba temulina ndowooza. Oba ontegedde? That's why ne mu team oli bw'ate wabeerawo okukaayana. That's why ne ba lawyer baba basoma amateeka ge gamu, basoma ebintu by'ebimu, basoma nga basomera mu ssomero ly'erimu, ne ne batandika okwajuyira ku nsonga y'emu. Ono ng'agamba kiri bw'ekiti, ono ng'agamba kiri bw'ekiti, kyokka nga bonna basoma amateeka ge gamu. Mwanaatu ne bamala n'emyaka etaano nga bonna bawakanira ku kantu ki ke kamu ako, ate nga bonna baakasoma. That's what makes us a human being. Naye gwe bw'okera ku makya n'olowooza nti n'omuntu aleese endowooza endala aba musiru, then gw'oba musiru. Nze waliwo ebintu ebimu nga saagala na bigobera, saagala na byogerako lwa nsonga Omuganda yagamba wakula ennume tewakola nnume emu. Omuntu yenna bw'ajja n'olowooza nti no azze kutta ggwe ky'olina, making a choice more stronger. Okubeera nno tekittibwa. Nze sirowooza mu kulaba okwange Derek. Sirowooza nti nno alien skin ayina wadde akwota ya kwota esobola okutta struggle ya Bobi Wine. Sikisirowooza nga nako. Tayina wadde akwota ya kwota. No wano nno abantu abasobola okuwunya mu Bobi Wine batono nnyo. Ate nga tewali nawo. Onze nkubuulira. Alien skin tayina wadde akwota ya kwota. Funa akwota ojawulemu akwota yaayo. Kati gwe bw'ossa struggle ya Uganda yonna, abantu abawa Bobi Wine bwe tugamba no Bobi Wine yawangula akalulu, n'ogamba mbu alien skin asobola obata, then gw'oba onafu ya struggle. Simanyi lwaki struggle tugipimira ku bantu basatu bana ku social media bibabeerako nno. Oli na bantu basatu bana bawala ne batandika okuleka babazi ne bagamba kakati olaba struggle egudde. Lwaki tulowooza abantu abasatu abana be basudde struggle? Uganda irimu abantu billions and billions. Tebamanyi na biri ku social media, tebamanyi mu bye mwenoonyeza. Buli muntu ali ku social media ono ayinza okuba nga talonda. Abantu abaditamininga akalulu, ky'ovola wa Museveni bw'ababba akalulu tabba wano mu Kampala. Abbeeyo mu byalo ente gye zirondera nga tomanyi na population eriyo. Tuyina ebyalo nga tetumanyi na population eriyo, nga naba abasensas tebatuukangayo, ng'ebyalo biri eyo ddi. Nga bavaayo ne bagamba waliyo abantu obukadde butaano okkiriza, kumbe waliyo omutwalo gumu oba kanaana nga bwe bali ku kyalo, nga n'ente zironda n'embuzi ne zironda. So ebintu ebyamakulu tuleme bimesharingira ku social media. Mbu bannange oli avuddeyo n'ayogera kakati oyo kyayogedde ase struggle. Bantu bameka bali ku Facebook? Ote struggle. So nze waliwo abantu abamu nga saagala kwogera bubi because manyi bamala ne babuukira, naye nze ne bwombuukira mbuukira n'ongamba ki omuvume ndi no ndi mufere kye batayogerangako, omuvume ndi musambwa kye batayogerangako, oba ovume nti no ndi muki kibuli kimu baakivumaavuma dda kati ninza nakipya. Kibuli kimu baakivuma dda ne bwovaayo n'oba ovuma oyo ali kimu baakivuma dda. Naye omuntu nga gavana S ebbanga ly'omaze ku kyeyo mba sikusuubira kuvaayo n'ovuma. Because ebintu ebimu bye twogera tumanye nti nno bikosa abantu bangi. Waliwo n'omukyalo omu gwe nalaba ng'avuda avaayo agamba simanyi oba Patricia Sewungu byabugabeeramu eby'abakazi
simanyi yebaka ne Bobi Wine ekintu obono yebaka ne Bobi Wine ono gwe yebaka uyino ekintu choyogere kitono nnyo bwe kyo kisobola kosa obukusa okusanyawo obufumbo obukusanyawo ekintu ekinene so simanyi simanyi obya anyway obanze tegera yangi ye kitonyo nti ebintu ebira ku social media nze sibitwala nga bya makulu nnyo na ye program zula mazima no channel fa zula mazima express ndoma lukakane the unbogging guy the guy that your mama wonder about it wade tweet debu it is na ye siche chatu lese siche chatu lese olwale ro deriki tugenda mu nsonga za kadama ne sekadama eche uunyisa ntino bulijo tugamba wano ntino kadama Beba gamba mbwa basiru. Sibwa chile? Nga beba gamba mbwa kadama basiru. Bulijo tu gamba wanontino bafeze kadama. Kuluno kadama we Saudi Arabia. Ye yafera. We kata. Ye yafera se kadama we kata. Mm. Banangeze bulijo mba gamba. Kadama we Saudi Arabia. Pro Maxi. Hey. Pro Maxi. Nze nakugamba. Saudi. Kadama wa Saudi bobo yagala. Nze nakumenyera bakamenyera bakadama. Eh. Ne nkugamba wa Jordan ni mukubulira. Ne nkugamba wa Oman. Mm. Waliwo kadama batandise okweyinyigawo nyawo. Bahrain. Mm. Bahrain. Bahrain etandise okuleta bakadama Promax. Na ye Saudi Arabia. Mm. Ina bakadama abamunyungu muzemu. Saudi Arabia ina bakadama bashapu. Hey. Saudi Arabia ina bakadama bazivu okulya sente zaabwe. Bajati. Saudi Arabia ina kadama abasala waya. Saudi Arabia ina bakadama abasala one bagamba oba kufa kufe. You can joke with anything else. Neta kadama wa Saudi Arabia. Achuka ngambera ya budde. Oyinza okulowooza egenda kutonya ne gwakirawo. Mm. Kadama we Saudi Arabia love yeri season. Eh. Baba Musa Sudda abera ne love nga ntono nyo. Naye bwabanga baba muvuma abera ne love nyingi. Yabuza Amina. Ali Saudi Arabia? Eh. Era bwoba olya sente za Amina Derek. Tonkabirira Amina nga ze. Amina asobola n'okugenda ku City Square ne yeyambula. Eh. Hey, ina shenye. Ngoli de mitwalo je 5. Eh, rano keza ku machano musika message. Hey. No mugamba simanyi. Amina mbadde wana naye motoka ibadde sisemu ko. Hey. Kereza mu 5. Hey. Ajja kumala myaka 2 ngagamba na kumugulira mafuta ngabuli joga atambulirako. Eh. Hey. Ali Saudi hey. Arabia Amina. Eh, hey, Amina ali Saudi. Ir mazo kumanya lwachi tampa wa de 10. Irwaza. Kadama we Saudi Arabia. Hey. Bobo yagala okumanya obuzibu bwe. Hey. Babenga bamusa sudde. Tagira. Ayizo okumala wisi biringa tayogera nawe. Ngakwe jeko. Aya. Naye wanonga abona abonanga baba. Mm. Ababuli sawa ayagala oyogere naye. Mm. Buli lwagenda kusimu abayagala akusangeko. Ngoli online. Oli online. Mm. Abayagala kunyumize. Abayagala naye kadama we Saudi Arabia. Nga ya chasa ze. Obanga ya sirizi zobu tunguru. Mm. Obanga kapa ya yeva. Uo manjiro buzivu wa Saudi Arabia. Kadama Saudi Arabia antunobuli jabu kako uwaya. Mm. Baba. Baguiba dalu na inga. Dalu ni manja siyete nisi. Nze mkubuli na deli. Hele zio nage. Omuza jogiga. Nze wakate mze banga liyama uze maze ku internet. Yeah. Nebwe mba sinalaba nambe sinindi send message. Mm. Kwa wadja nzo sinta message inga alibu yeru na inga namba ya Uganda ya WhatsApp. Yeah. Bwe mpuli labu uli zi introduction ya audio. Mm. Manjira ono Aida Kadama Pro Max wa Saudi Arabia. Ono Kadama Lujujujuju wa Jordani. Ono Kadama Yungube wa Omani. Kati walu oba Kadama batandise okujaba Bahrain. Kati walu oba message ja. Mm. No manyono Kadama wa Dubai. Kadama wa Dubai wabera mu nebo wabera mu kazi nga muwala edobozi liberanga lya kisajja. Liberanga lya kisajja. Alagira
Kadama we Dubai ate ye muzibu nyo. Bwayogero bo nyizo kuloza ntina ali waliye Masaka agenda kutuka koncha. Mm. Umaru, ye bitu byange. Encha ngenda bila mu gambo wayo li Dubai. Kadama we Dubai kwegamba yate omulala nyo. Kati ate kadama wa India. Bona bakadama. Mm. India. Ezese India. China ababa basala waya jukira bo mulingo bakolo ko gumanyi bibiri bisatu umalu nze sente zange tozimanyi omusajja yankola nakosa abasajja banna ezo sente okutuka okuzifuna abasajja banne bakako munana oyo manya wa India todda mukuuza bibiri bisatu kakati gobobo yagala okunkola nja kujonkole naye nga Yagala nyo bakadama naye baba. Era abantu baziba bambuza naye umalu gukwataga notya ne bakadama. Bakadama ngazi umalu gufu kota mukwano gwakadama ne ngamba siri mukwano gwabwe abantu basiba banvuma. Basiba basindika comments. Oli kadamo banga tomulaba nga nako. Nga toyogera nga koko naye naye wansawo nasile comment. Gusajja guno gubbi gobba sente zange ogusajja guno okulega gumufere gwafere ne sister wange no wogera namubuuza naye mama omanyi agamba ati nange nawulira bagamba nodolika weka noseka nogamuka anyway kadama nga bwe kugambye kadama Saudi Arabia nzibu nnyo yalaga kada oseka damu wekata tino gwato olibuji Deni kagenda kwa kumixingira emboze eno kadama we katangere jali mukabamu deni kinga ya kumixingira mu bifananyi ebyembuzi nente leka video kali okulagano kadama we Saudi muzibu nyo yakomawo na alaga sekadama we kata nteno yali yaleka dolulenzi lu celebrity boyfriend ka video ajaka ja music na ajaka kwa kumixingirawo mu mbozawo ngabwe tambula let's go mu mbozi yo mwami ono ali ekata kadamo Saudi Arabia bwati buya mufera hello wanji sebo ati mpulira nkuulira sebo je baleko tata naye je baleko mukama wangi ongambye gwani ndi napita Paulo oli kata ndi kata nanti kati ulio audio mbasi vitegira mukwano gono yali muwala mulenzi ono mwana yali muwala na yeye nga ali Saudi etegeza yali girlfriend ewaka kale engeri gye twakwatagana muno oyo omwana tumetuba nga twakajja ku kyeyo tubeera ku tikitoko tukolerako emikwano n'omukwana nabeera girlfriend njagala mbe obere straightforward n'omukwana nabeera girlfriend kakati tugende tunomya mbozi mu mbozi nga ebitugatta bingi okitegeere sebo ompulira n'omukwana nabeera girlfriend nabeera girlfriend naye nga simulabaako naye ase nga n'omukyala nze waka anti nze sinakugamba n'omukwana nabeera girlfriend sebo ng'ali Saudi ngali Saudi tubere Saudi aha kati nota biche bya dirira njagalo nyinyonyole kati mukujja mukunyumya nga omwenyumiza abantu n'omanya nti onyumiza ako munne embeera gy'oyiseemu naye nakunyumiza okitegeeza tetujja nga tukwatagana tukuze tumaze omwaka nga gumu kitundu tunyumya nga munyumya ku TikTok nga twakubyala amasimu nga n'abeewaabwe njogera nabo kwegamba nga mwekwana mu ngeri enyangu nga mwekwana muli baagalana abatalabaganangako we Saudi n'owekata naye ate nga abeewaabwe nga manyi njogera nabo nga natumayoko ne mukadde natumayoko maama wange nga ewaabwe abo watumayo maama wo kola kikwayo kukulaba famire gy'ogenda okuwasaamu oba kakati okutuma yo mama kijja bwe kiti nze embeera naye mugamba natandika pulojekiti naye wammwe waliyo ettaka ki jemi mulina yo ettaka gye nsobola okulundira ewaabwe wa okitegeera busungi wale busungi emasiriba kukira emasiriba nga gye baziika mu Lwanda
Oyo umuwala ba muitani? Ba muitani na muanje halima. Mm-hmm. No mugambe wabo ba inetaka. Ya kugambe wabo ba inetaka. Guwamanyote wabo ino ba inetaka. Mubuza. Nti wamu. Tukutu nge utangu so kumanya gana. Tuwebe tabini. Tukumumuza wamu na wenso. Kwa wakumu ndira. Mm-hmm. Nangamba wewe wali kwa nga inja gana njizo kubadanga ni murunzi. Kwa mga masoka kufune mbuzi. Hmm. Masitekeza. Hmm. Nasoka nsindike mitu wala atazi. Nga anda ganguliza mbuzi. Sebo tugende mpola mpola. Nasoka ni mbuzi mbuzi. Mkama wangi. Hmm. Tugende mpola mpola. Wangi. Omwala ali Saudi Arabia. Gwoli sata. Yes. Sento zisindikirani. Sente nisanga. Zisindika kusimu ya mama we. Kati agenda kugulize mbuza atenga tali yonga ali Saudi. Waluwe bintu byotali mukwanga. Ateze mbanja gala mumanyi. Kunyonyola chetu chetu tu. Ati mbuza. Omuntu gw'oyogera naye ali Saudi. Eh. Ne connection yakulaga ne mama we. Uganda. Nga sete usali jangambo sindika misindika kusimu ye kusimu ya mambo ye blaku nisaku watisapu wakitegi ya yavaru na inga simu ya mama wena inga hibi ya kusaku watisapu watandi kwa musindikila sende nga mama wa mazo genda yunga mazo balaba polo wakasamu mama kubalaba katolo mtusa mumbu singa duwe zanga makumi ya na ngamba kansindika yo mama ndabe taradaro vio mbuzi zangu zinagula jizbachi jizbidi soko oleke ngabuli mbuzo ulogani kukuza sente mmeka kati nze nasuka nesindike mtuwala ata mbuzi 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 mkaga nilasindikile mifana ngabuli mbuzi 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 mifana njibia mbuzi zibaku babibaku sindikilo bina woko mbina ojabi mpeleza wako ku WhatsApp aha ndiina kakati kwa kisela soka mfuna mungu kenyira namba kantu mayo mkadon inda weba dale mbuzi jeku nzikulachi jezi hii ngoo manu mana asea na nyina kambuze katolonga baku gulize mbuzi ngo nga baku gambania zirunda katolonga angamba mama we walugo mbularu ni mama yu wali waka okitegeira mwamwaru ya kuna umularu abazirunda na ya mbuzi zitu kama 15 zwa zetaga famu nga ansive nga teziri just mulujo bachi ebyo mwari mubikuli kati mkunyo nyura kati waka nagula nge mbuzi mpaka wezawe ize mbute zama oku enda au ngangule mpaka wezawe ya kwazi mkumo gule mbuzi nga nima kumi ya mbuzi ama kumi ya ta wakiteke mbaba anda nga mbukima chigana masu basi ndi kile vifana ni ekiyumba wechiri mdogira ni mkade nga umanyiki umutwesi zi umuzadi wakiteke mbo mkado yogera na yoku simu na inga tomulaba angako physically ye mama we nga no waba fili dua nga waba fili go wakia wakiki nkiweka mwa mkono kwegamba nga wafuko omuko mungere nyango oli muko omukona omukona ya atatu ukanga yo ya janga wazendo kore veshe ina yate nechungu atira yo aha olonga mazo kumuko mwara nchimu ya itali kumura mwa o mazo ngo mazo kora chi o mazo kumura kengera njaga ya tugene mpola mbuzi zino weke ngera diyo muwana tino muyayi ngo mazo gule mbuzi aha ni mprocess hao ni kujaza kula vyaza kula au nitani ufa mwenkanyera kama nabambu sana ye kujo sindi kwe mbuzo vesi gotia kati gwe mbuzi zino omwalo zigula omwalo wa chiche chakule tokulo zambu muyaye bichibi ya liyata andiso kukola kakati kwa vangawo nyo manye abatambisa abakula gana kurusi nga yeta nga kurusa ugile mita akwata gana chime mbuzi zo obati ya gara mbuzi kimpatambisa kuyoma na hivyo yungu ya limu
mbaba tebe kwa atabana katika kachisera mugambo vrabo kunduma ndaya tuunda kuombo zizambi mkunda kusente ulonga usirango yeah. Ulotana sindika yo mama u ulo mama ya genda yo ulo ndi contented na mama ya mama u mkugenda ya zira mamu ya genda zire chizari yo miraba azimulaga nga mmeka iranga zuwe raziri zari zuwe la ya ziba ya wena mtu wena mtu mirajo ulo nga sinaba kuongira kwa unga ziri gama kunya sato ulo nga sinaba kuongira iraba azimulaga nga ziri wabo muwala ubaba azimulaga ziri kutari ndoza baadhi mwala kwa wazi wa kutale wanga ziri waka kwa ya nando waka wadubo mwale gwana mama yinyini ya nyini za mkunye mza walu ya gwana anti chembuza sebo mkama wangi oli mtu agenze kwa kuchiyo sente ziku ozimanyi bwe zuma tosola tandika kungamba mboba oba oba mboba kwati la no sindika yo mama u chita gizo walio ya galo kumanya kati walio wate watwala kwa budde bubuza mama embuzi zino ozisanze kutare ozisanze waka chechi bade chila ganti embuzi zino abazi indazebe vana nanyini zo kakati singi amani mchini mwenye mkunyina na yamu kazi ya tu ukayo ni mwuzi mbuzi zoji la vye kora asindi kila kwenye video na mkambi ya ali ali ni mama uwe mwona ali mabali mwona ya vude waka na gede na kutari na mbuliza na ama tuwa uwa mwona mbuza kwa ya zisa anga o sebo mwani na ya waka ya sanga uwe kwa na mwazo sebo wangita mukadde walito musindi so kulambula mama wa mukazuo na maka obache walio musindi so kulambula nani musindi so agende angani lako kumuchari uwechisa anuli le mbuzi ukitegeira tegeira kwa walito musindi so kulaba mbuzi walio musindi so kulaba nazara u ya, walio musindi so kulaba mkulimuni mwisho ni walindi na li musimu si agendalo bete vyange na ye akwalewe haka simu mchara ankumi le bisoro vyange aha bwe ya tu keri embuzi ya kaka santi nyo chitufu embuzi zizo awo sima ncha ya sima nyo kaka kasana enga embuzi niba azimu waga nga ziri kutale kifani vibanda vya unakuwa yagenda yu ganda gani mbuzi zibwe wakazi limu kubo zitambula kwa wakazi ya ganda yu kamoto kengeji ya ina kamoto kwa ebifana nyevi obiri inevi mbuzi hizo bibakulaga ebi ya mbuzi mbina wakume mbuzi haba mna inga kumchimuche bari wa nsimbe kile kutuka nefamu yonambi ina mbuzi ya mbuzi bulichona cheba kusindi bulichona cheba kusindi kiranga bala gobu juli zo jachi mpereza ako aha kakati mukadebu atuka yu aha nga tuka yo nga randile naku nga lunyuka nga bide waka kwa kati nze mutema nga namba wae kachita mbuza azirewe jezili nga nyongira kugula sindika sente nyongira kugula buli mesaji ya sente njina ndo jaji mpereza wako na yo nente zona zona zeba sindikira na zonzi zina kakati wembu kila wubu samba wano so mpola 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 ono weyonge dogule mbuzi meka nente meka uwe nanga kusindikila bifana ni uwe nanga demeka kasobu rumbu kuwa tata ulida kubange mbuzi umana ya ngamba ya wena musa kita kipane ya mbuzi ya ngingira beko au mutima nebeke ngira ni ngambo na kasibika ya kipane nili ya ngechichi umana na ngambe chikambo vechi mbuzi ya tata sebo tugende mpola mkubuzi ze chivuzo ntolo yonge deko guze mbuzi meka nente meka tena kwa mako kumanya enami ntufu jameka kasa na kwa mbuzi mbuzi gazili ata mungu ula mesi nisubu njike vire ate ente ente zuka andave ente mbiri choga mbeteze wadio gambo ugula tozi manyi muwendo
Ente zina bifana nanti mkubalila. Sigamba bifana nyi. Ebe bifana nyi babi kuwa. Ebe bifana nyi babi kuwa. Gwe sente mkutola sento gula. Ente watola sente za ante me. Zinezaso kaya zikuguza nga zize za waka nga zize za waka zikuguza nje omuwala yee elanga achari Saudi ahari Saudi na yeze nje ya chile kena mugumu kina yangu alikuchu na yangu mure vintu bie ya waka ya chile kena mugumu kina yangu anguza kubi bie ni ina yangu ahari Saudi. Kakati nga gulwachi toto la butozi sente no janjaba nazarao mfocho gula ate vya nazarao. Kati nga vijanjaba atia nga zarika mdala kufuka kwa mchari mprocessi mchua sita adinga. Ayi katubo wa wakwati levi obu gagabio na noviteka yo. Hii chitegeza walio bazo besiga uredo kute vio obu gagabio vio novitadeyo. Siri kundi nke tuburo kundi nye okumashi gandari mbosu na ye kwa mwala zenganda mwanyo nyolabu lichini mwumuri ya mbele wange jendi chukwe chinewele kitina leka yu mchara wangu wakana ye kumana mwase wakanda kutunja kwa lagana bulungi na mchara wakitegele onwe na mufu nida ngeendela jendi mwia desparati wakitegele kati mwanyo nyole mbele wanda ganta ate kaja kusogula kacha asogula kubela nange ni nyaba kaza abalala kaja asogula kubela nambachi mbili. Olongo mazo gula ebintu olongo mazo omugulake ebintu lwe yechangira obanga tonnaba olongo mugusake ebintu ndiguze era atola manja gula aha kati tudde wali kunte akugambye mama we mulwadde ayagalo omugule kente na namba nziguze za nanguze ente bibi emu kakagenda lansangu Ndani yao nga muganda wa muganda ilamu itanga kintu kwa ya ngamba kintu nga pita muko na mkamba tawa pita muko kubanga si chari muko kwa watu wali tuwate sana mwala mruungi nga tukesa na nga tusiga dela mkwano nga tukesa nga tuchari wabi ya mkwano nese tutuga tansolo za nge na ye nga rewe mazo kubela wo angami racha asobula kubela na angi nga tukesa mruungi nyo nga tusiga dela mkwano nga tutuga tansolo nenga wawe tugende mu masa ha nkufuna nkufuna sebo tugende mu maso mazo gura nsoro tutuse wakabanga yechazao ngamba asita sobola kubera nawo ina bakazi nemuna bakale tutuse mulungi mu bulungi ukiranga kyecho sibale ba mikwano ne tutugatta nsoro echo nchitegedde sebo kanda zaka ina ako buzimu nifisigala nga tugenda burungi masu tunga tuku atagana ina nga tunyumia burungi mpuli la sebu mbua kubiri kati intereza kubiri mganda wajangamba oma msisita habana yu mabago bisukuru fizi habada inobute uwa watu unda wani wali wadoko lahi ugutu unda ugugula na kwa ata senti nga nyeze nte bili na zon kulachi hindi sasura olwo nge nte guo okaka sote ya ntino sente ze baba kubali de muntezo ze chitufe zi ja munteyo nti baku gandhi ente ya kakadi nga guwani guotu mayo kukaka sa chitufu mbu enteno ya kakadi olo kakati nge kukubula chutu chumache nga gula anga mama langa kusi ndi kila chifa andi nge cho chifana nyi nana kwenye nasinzi la ngukula bagiri aha nasinzi la kubagiri kuchifana ni kubagiri nila nene bagambu kusinzi nito wengi laba na wasente we wachitege
ezo nazo nga nisasula Ntepe edake yokubirizo sinya ezo ero mkaga pe yokubiri Nandia ungori ankubira chintu angamba Mkwa wano msaida inechi zivichi atunde ente ne mama wali kwenye mama ya vera nga omu lupo ne mugambo mkuzo ntezo na emu mama akimanyi kwa omu kande mundeji akimanyi kwa ya mama akimanyi katiza chembuza chembuza nga gwa mama lo kuguza ente chichiche bakuwa andikira baluwa bakukola renda garanti na ente jikuguziza chichigwe che bakuwa kiragano kitufu ente bajikuguziza sura omwala nga namba wangi uriga Olonga gwo mukulaba okuko wajyo wakagule ntenga mmeka. Takaje muka agajje ko bujja kente mukaga gata kente musambo. Kati ngebe byo nabyo nna. Sebo. Ngebe byo nabyo nne bisolo. Ngogaseko nembuzi. Nga bakugamba babikuumira wa erani abirunda. Mbuzi banga mbazurundi lando waka engeri wabu jibayini wama famu nga banga minti ziri wamu famu elomu lala zirunda na musa sula ngu mwezi nga sasula neze dagala ngu sasula mwezi sente mneko mulalo nze omulalo na sasula nga nasindi wange mifaru kumi kukumi ne etano ngu zifika uma nga zamu kadu mkitege mburi mwezi nga sindi kasente do mulalo neze dagala kati muno okusendyo zine tumusambu zenguze abadde Uganda mawulira ye yakoma odio muwala omwala yakoma ono yoze miezi kati jigenda mwebiti changa yakoma o kwa yakoma mungu wakusa tumanyi mungu wakusa doza okusendyo zine zenguze ezifuda kukanaro zaro mungu okubukira dala akera kumacha bandi wano nebasu akaira kumacha angamba tauru mama sidi kide message angamba walu wa mulala ineche ziwiche atunde ente musangu agara kade kamuchi nana munda mu musangu angamba kade kamuchi nana mulie mwaji agara kamuchi nana ove ente zonna ente zonna angu yana yana iii ente musangu waka kade kamuchi nana ndako sidi kira odio zonna zina zonna odio zina okitegeera kubanze nga manya ntegeeje bali mukyali bantu balina ebizibu byabwe nga ebanze ngulawo baganye nakala kumakyala ngamba mukadde mama nga nsindikidde message angamba waliwo ekiriwa waliwo omusajja alina ebizibu byeyagala kutunda butebu alina ebizibu bye angamba akadde kamukinaana nga mugamba sindika ebifaana nga sindika ebifaana nga nze etegeeza nga mugamba wabuleka njagala ebbaluwa ngambe baluwa za nginda zuko lela ndukuwelelele wakaji ezibi nginda ziti ma mkitebe ita na sasula sente ngele sento zisindika kula ini ya mama omuwala mwere sente jenina jina gisindika ya kuya mama we kwa mama we zonazo nazo na kwa mama we kudia kwa mwese gizinga za mirundi ya vili zestateka kwa mama we mkitebe ita kakati kana luzalo wabi ya daladala ukutege nanti binagula binate vyari yu njimi zako mkwano guange ambuza kati paulo tuuse mtemeka na mga ambuza suwezo kumi na umuka aga mkwano guanga ngamba mburiza yente nange bibi kitege ila mpuli la sebo nange sali mubi nga mkubi na mga ambariga mburiza yente nange mkwano guangine ya badaya garaba mburiza yente mika nte bibi mwala nga tete nkanyi kwa tete nkanyi awe bifanani kati bifanani babi tu simbikiri nte nga zinyi lila bili zinyi lila bulu unji nga liyatu gandhi
agaro bakadde busatu nabule mtemo ina kana kayo muza sabe buli mtemo ya gisa be milioni meka mikitundu na kana kayo taka yetuwa mugonza na chiriza milioni bili nga mwogerane nanyi ni nte mwogerane nanyi ni nte wapa mwogerane Halima kwa Halima kiburi za tukone kitinga kubayi mwana wakucharo kuliku azarua ya tukone kitinga kuverete ya abamanyi kakati tuwa lomuti ndi fila sente kuzine tebe sengele bile ziba kwasa amalo funa sente ata gamba owente yewe chanze mwamu sede mwongere ku sente ngambinyo miza mkwano gwani mkwano gwani ngamba aa ulaba ngabaga lugu ngira sendi niteza wabazireke kwa zote sabbei atebe chana ulaba ngabaga lugu ngira sendi teza wabazireke mazirize sente zange mhm ngamba Halima za sente za musajja kubete za ganyi Halima kandika kungambe tetule nkube etuwe nya sebi sote vinga tomu sana tomu sajja tajja tetu mugamba kulite kwa abadde kugula kwa abadde kugula ndi chiteke za baga ni sente za kusi sente azizi nakati wanigeze tuwe anabana bagezi geze nga tukwa tebifane biya tusi indi kide ndi mfana ni babija ku Facebook nga nina nini nti mnyankule teba mula bangako kakati wano mwule mina ufana neba informant kuchalu wa mkule la research arawa manyo burunji wa mkwano kwa ngeye mkwano kwa we ya vila nga noza neba informant wa mkule la research kuchalu ngari bafu baina nika audio kiba watu sindi kila ngari masabe bifana ni viyachi vende nga mkula kwa research nga tewali ya dente tewali ya dene mbuzi nga nye bali wabela kitabu Halima yo inayo Halima inayo kubifana ni vye bwafana na ndina ujadi mpereza ako ujadi mpereza ako aha mwle shimu china kasi mnani nga watu kwa ila research watu kwa ila research tu manya kwa kati ya Halima mufere tegera wena manye vya manye ni ganzi guamu omwole nga tade kusaidi kupresha sina de senta nga mbogera fasura senta nzangyo kubanzi sindi sarwa mkwano ugo mpila nga nzi guawu wena bimanya nga umanyo mtu wecha ya ke mfuga nisi kila mkade message nisi ndika ni braza wangi nima mamu tabani wangi isa mugamba nina mugamba tika mugamba si chukula nga kone nina sindi kila message ni mugamba mkade wala nga wakumeza wa mulambo na sonyi wa mama ni kulira mfogo uru mniga sivi tegira kwa usagi na nakubo sabu nga mkade mesi kita ajira vila undo za blaga nga yajimu tuwalida mkade na ina atabuka nga tabi tegira nima kone blaga nga gwensi indi kila message ndo za kukukere ncha na agenda yu na akula research kuyatuka yo mpuli ya tatu mpulira alo mpulira kasi wano mkwano kwange kala banga buraza agira ni mama sere kumuga mama kwa mama mkwazi ya kolele mkwini hati lo mkwuga nga mutuma ya agira na basirikari nga mutuma yunga suka kula risacho kula suka yada ya nkera katu yada yu nako uwe nkera nga bagu wako Halima mama ni family nga batuza tegera uya batuza bamu abagudu yujo jijo jibyo buzo nga bala gatuwali chitijo nika video kaina aka video kaina nga batuziza oja kampereza kwa ha nga kurangi nga batuwa alandozo kwa batuwa kupolisi kakiri simanyi kuba simanyi system ya kwa sababu kwa sababu kwa CMI simanyi kutegeira nga batuwa ala nga basura yondo uza nga adaye nkera nga uza sente ziri huwa echanda kende gukuno unya nga andaba nono kwenye sandika yo echikunda kende kuno unya nga andaba nono kwenye sandika yo wangi nga la inzo uruta la mulambu kufaba inzo mwa sente na akulachi na zesi vika yeso nga kule ndete gukuno unya nga andaba kende nono kwenye sandika yo inzo kulia sente zo vere kakati bo magamba chiku mali yo chenja gala au emali yote yali yo teri yo nteze vahakula ganga na zine mbuzi vyo na teviali yo teviali yo na yungu mbuzi kwa wabu kusoka yena wale wabutunda mbasi galanga vasa suze sente kungu ze mbuzi na wanza suze sente zo mkozi nezo mwalo neze dagala kakatu wano wayo gedeko no walo muodio wangambie ntino baku gama no gule mbizi
Kati sawa zino bagamba chikuche sento kusasula. Kati okuma onya eche sente chino ono mwazi kwa nasindika yu mkati ya mwa kugu sente na nyamba ya genda naba kuata ya tuka yu naba kuata ono mkwale go ono mkwale go owe mpebili ono ye owe mpebili jai kiri na ye no kati owe mpebili ye ba musasula ye kwa mwisa sura kata zingira anjo kunye nyura chenja galo ufune chinyusi chenja galo ufune kata nukwenda sindi kayo andaga ya kula chia baku wata atena abata mtibaso nkela ukwe kwa takwata ukwese na milioni bini mbugari batumu wa binazi gana mkiteke omuto ya kutaba atena ubata atena kwa gala sen atena kwa gala sen chuzwa gala mbubasa wame nakutano mbile kunganyi basa ule sendi nakutano weza kuwakwa chwali machimite nari mfugi katibuba kugamba kwa chabu yoga na mehalima agamba chi mbubasa nwabu sicha haba nabu ukubule baba kwa taa na kuma kuru nakule baba kwa kira sidanga mbubu boba kati ba mkukwa kwa ata chitegeza baba kwa atila kudiru yaziri entebili za mkwano gu chwa chaba leti nabuwa kwa ata kati ata kwe vivyo kwa nga nangu baba bogera chiku vivyo ngojieke vya mkwano gu bogera chiku vivyo kati yao au wendi kwenye nyura mtu kwa au kwenye sindikira yonu mchi omorenzi ya banga bolaza wangu kwa kuata kwa kuata ata nga mba basuja kusimanji ya basuja kwa basuja kumita leka kiri wa kupolisi mbada ye nkera nga mpa mkade woya alima nga mba mutabani singwa bade kampa wali nyande ni jane nchogira kuna awe singwa manyebo mfana na nyumu mula sente za abendi domo zifunye nga mba sente za kuzifunye kakata atuwa murezi ya gendo baku wata chenevu za nga mba sente ya zigana kati nisima nga mba mwa sente ya zeba tibazi mwa kati yebo yogera na ya kugambachi yebo yogera na ya kugambachi amba alimu kola ile anganda limu kwa alimu kitu ya kunda yu kuba kuata mwakitege ila iya atebe ya kuata na ata mbu ya bawa wangu chansi alabenga bewe kuata gana ukula chi basa sura senti iya kati ya uwe pia ku au au chochi ndete ndo kuno unyela chocho sitatege ila kwa kati ndaba mtu wange atenga mkande ya namba ya muwa yaka senti ya sabi mwengere yo senti kwa ato mtu de wata wabatela kuboni hata nga mbade intercepted the bond mkitegera kati ya unaisi mtegera singa munga haba kati wa manje tuba tukola mm soko nsindi kilobu juli zivu na boi na buba wako uwente umpeleze ziku wata kumwalo uyo umpeleze nabu video buya kwa atu munga agenzo mba kwa ata soko bimpeleze wanondavi okay omami oyo ayogede koku audios kadamu onoze ya musindi kila nga kolachi nga amugamba kubiente wontegede kadamu onoze ya musindi kila kadamu wa Saudi Arabia nga yogira kubiente audio zezino asizo tia muna ikansi asizo vula onji wali yeyo ente urakawa nesendete wali nga zibadone tuwe gata wali ente ziri tano milioni emu na embu ntototo na enga zijia mwezo sente milioni emu ni tuwalu mkaga ente inga ntototo zili tano walaba watuba tuzikuze tuba tuchikubye mkadava kunzi nikia kwa na message nangama kugamba omukubireko soko omukubireko mulabe olaba ono ye atundira wamu ya inebizibu bye pawa kusiku na uli muntu inebizibu bye ya atundira wamu akutende tano
n'agamba azitunda lumu kitegedde kati soko sendikira mukadde message ja kudamuzo jimpereza utukoso kati kola program na eki bada kinyuma no soko okubira direct ku mukadde kitegeera na siku gamba bigambo biva munze kutandika gamba ate wakola woti ne woti kyade kinyuma gwe kenyini noyogera ne mukadde na kunnyonnyola siva kwebye byakintu ya gamba nganga ne mama tabimanyi ava kunkubira kibadde kinyuma ne tukwa program none tulaba ekigenda maaso kitegeera era mu mbozi y'omwami oyo Deriki ayogeddeko n'agamba baagenda yoko kyenze gedde oluvannyuma nti nono omuvubuka ono gwe yatuma eri okukwata bano yamufera tebaamukwata okulaga nti nokadama omani prom wa Saudi Arabia promax obutegedde mulongooseemu mugezi ateka byebimu kubisaanyizo ng'ogenda fuuka kadamu ino sooka okubanga omanyi okwegaana ino sooka okubanga omanyi okubba because ebyo byonna byonna ojja bikola eri ka Saudi Arabia envu banzibe omunnyi bwoba oli wakwongera muvu obba mubbe olina okubanga omanyi okwegaana olina okubanga omanyi okuwaayiriza nti babba ne bwakutunuulira muwaayirize nti no yakukutte kati ebyo ebisaanyizo bamala ne bakomawo nabyo ng'ate batendeke nnyo era gwe bwoba oyina mukazi wo nga yavaano n'agenda ku kyeyo tolowooza mbu agenda kuddanga kyekimu nze nkubuulira era Deriki tolowooza mbu Amina Amina bw'agenda kuddaano ng'ali kyekimu musawo tagenda kuddaano wapi bw'aba yagenda ayina mwakasa agenda kumanya ng'amanyi okulimba agenda kumanya okuwaayiriza ng'amanyi n'okubba nkugambye aba muzibu nnyo ng'ategeera sente bulala nnyo bulala nnyo bulala nnyo so akavideo kebaakwata kyenategeddeko oluvannyuma nti n'abantu bano tebaagenda wa chairmani wabula tebaagenda ku polisi baali wa chairmani kekano kabadde ayogerako just da chikemu let's go like this sente zino ze baakasindika ziri kubera zindaga esimu gye eriwo ate amannya ndaba ga mukadde mukadde si gwe ngombe gyendaki oba tugende tunoonyetonoyadda era nange waliwo mukwano gwe wabadde ogamba nti wazifunye ogenda zibasindikira leero kati sawa zino kimanyi nti nkutwala abantu bano bwe mmala Deriki okubimanya bino byonna naye nsooka nkwata ku ssimu gye basindikangako ssente eya maama wa Kadama Promax ngikubeko ndabe bwe mukubidde ku makya because omuvuka yangambye yangambye nga bwewudde mu audio nga twogezeganye naye agambe n'essimu ya maama bwe ngikubyeko era nga mmanyi njogera ne maama naye nsooka njogera nabo njagala owulirize abantu nga bwe nkugamba nno bakadamba bano mwe mulowooza basiru naye bagezi abantu bano bagezi bayaaye babbi owulire famire y'abantu ababuyabuya nga bwe bwensoose nenkubira maama yafuula atayagala kwogera bw'ate bwayogedde mu kawodi akasooka halo wasuza otya maama bulungi maama ng'oyogerera wansi oli mulwadde mbadde nawasa kakati nze bampitawo marukakande nkubidde wano Kampala ku CPS nkola ku nsonga z'abantu abali azaamaanyizibbwa balidde ebintu byabwe bankuba kyeyo ne bannayuganda kakati maama waliwo omwami eyaleese wano omusango gwe mu ofiisi yange nenjagala sooka kukubirako okubuuza mwami oyo ng'ali kata ebweru nga yali akwataganye ne muwala gwe bayita namwanje ya ne byonna byonna kwegamba obimanyi
Wanji? Hello? Hello? Wanji? Mama? Wanji? Wanji? Ndi nkubuzo osirise mukwano. Wanji? Ndi nkubuzo osirise. Mama, omwami ono agamba gwogwe yasindikiranga sente mumugulire ente, mumugulire ki, embuzi. Kiki ekyaliwo? Wanji? Nga bwe kyali onyinyonyola nga bwe wafunanga sente, because sente zino gwe wazifunanga era zajjanga ku ssimu yo. Wanji mama? Kati mama niyabo bwavuddeko bwa ulabu otu tayagala kuogera bwavuddeko nenziramu nenkuba omulundi ogwokubiri ate omuwala neyefuula mbukati yeye mbu mama taliwo nayogera bino niyabo mama mbalira sebo nkukubidde essimu ng'omuntu omukulu nga njagala twogere ng'ayogera ne maama omuntu omukulu mbadde sikusuubira kukola kino mbadde sikusuubira maama kukola kino lwa nsonga nkukubidde nenkweyanjulira njagala twogere naye nga n'omuntu omukulu mbadde sikusuubira kukola kino ky'okoze bw'oba toyagala kwogera nange mu ngeri ya kikulu sigenda kuddamu kukubira ssimu naye maama si yagiina nga agiina ebiddirira anti bwe nakubuuziza wangambye ebyo ono ani Halima yenze yennyini Halima kiki ekyaliwo ekyakyo oba ssebo ekyo gundi ensonga ze mwabba ssente ze simanye embuzi biki biki nenjagala osooka okwogera ne maama okuwulira ekimuvaamu maama taliiwo kubansuubira ne Paulo maama wange tamulaba nkira tamumanyi anti sente zajjanga ku ssimu ya maama era ne maama wa Paulo okujjayo bwe babadde bajja okuloopa mu ofiisi sebo leka sebo nkubuuzaamu ye ye munyawo osobola okukera n'osazisa omuntu layini hmm. Kati olaba Paulo ye naye amanyi ki ekituufu kuba n'ezange zaayina nnyingi Halima naye kankubuuze eki omuntu omuwanga oba mwali oba mukiki ne wabaho obutakkaanya siganye mbwoba ebintu biyinza obba oba byajjawo ne batubba kuba nange banziriramu kitegeera naye naye akimanyi amazima agamanyi mbu nange mubanja sente zange nyingi kyova nange zamuteekako mbeera nga ye gyanteekako Halima ale teri yaliyo nze nga ne Paulo twali gye twatandikira teri abimanyi Halima ave ku kye yakomewo twesimba amaaso maaso ku maaso bw'aba ayagala musasula nanga asasule kuba fena buli omu abanja munne naye omuntu omunnyonnyola n'omugamba munnaye wekiti ne wana ave onajja nange siina kye nnina era ninga wendi Halima Halima anfulira sewo Paulo mubanja lwaki si mubanja kyogamba ye naye akimanyi nyabo njogera naawe ng'omuntu omukulu mbadde njagala onziseemu ekitiibwa nga nze kyekussaamu nga njogera naawe because gwe bwaŋŋamba no Paulo mubanja ky'omubanja sikimanyi nze njogera ku nsonga ze baali kaliteo gw'omanyi kyammanja mmanja ki ya okusinziira ku messages eyaleese ne audio n'ebifaananyi ne conversation yamwe yonna ne fayiro gye bansindikidde okuva ku poliisi gye baabakwata nga wamuserente n'embuzi n'embizi ne mukwano gwe infact bagambye ne mukwano gwe yani ono gwe yali agambye ogulize ente bbiri
So, yensonga lwaki njagadde okwogera nammwe ng'abantu. Nze nsonga nga sinagiteeka ku level ddako, nsooka kwogera n'omuntu n'empulira eri side ey'okubiri. Naye mmwe bwe mwogera nga mulinga aboogera nga mulaga nti nno muli bagezi nnyo. Ng'ate omuntu akukwedde ku makya n'akukubira essimu mu ngeri ya buwombe. Oyo mama uyo au gochoko woza no mama taliwo ono muganda wange mama taliwo ate nandiganya omukuwa Halima Paul enteza kileimi anga bwulide esimu nevaako buvi owulire engeri jibugiramu yabantu ababuye buya nga kadama awoza noli amubanja watu tebanga tono nyo omuwala naddamu nankubira bwankubidde era nayogera bwati hello kwanji eyata yemawadde awedde kusatejaddeko twogere jebaleko nyabo kale sawa nawe jeba munange nze nakukubidde nenkweyanjulira bulungi nnyo anti wabadde omanyogera ne mukadde ate nabisanga owa mukadde buki mama ye nga ye taliiwo ne tusobola okwogera Halima kicheche ekizibu ekyaliwo wakati wo ne gundi Paul tewali kizibu kubeera tubadde twogera ate singa tewabadde kizibu singa omusango tegutuuse mu ofiisi yange manyinza njagala nnyo sooka okwogera n'omuntu mu ngeri ya kikulu singa tewabadde kizibu singa tebituuse eno Kaliwa na mwalari ya jashiri ya waka. Na haba kwa ata sube chili? Mtawa rubi wa kwa ata. Kachikura na amara, na amara na ayogira kwenye chia mani. Wabula ya tuwa mani ya wala ayogira vichu wa vichu. Tewa haba tuwa lako polisi? Tewa rubi wa kwa ala. Tewali bwe batwala ku poliisi. Kiki buzibu ki obuliwo ku ssente zakimanyi na musango gwagamba. Buzibu ki obuliwo ku nsonga z'embuzi n'ente zewali ze yagamba okumuguliza. Nsaba kubuuza omusobo. Kati ye Paula avunaana ali ludda. Ali kata. Sasa mazima. Waka na nsiwe, waka na kula watia. Nangi nakiriza. Kibu ntu biyari huo. Buzibu cho wani, kenyagalo soko kumbanya. Tawari buzibu bale kuwe tuwa sida kundira wini ya tulipuchile. Wali Saudi nga ya alikata. Ne mwe kwana. Mkwe kwana ne mwe ingizamu business. Sibwe chali kati embuzi nente nembizi sente ze yakuwa byalagawa bya kusobera bitia bitia nyabo nze simanyi bwe bisobera bitia Sina bingi bya kuogera. Kati obadde onkubidde ogamba otya? Because gwe onkubidde. Anti eyate mwabadde awedde ko madde mani oyina ensonga kale. Anti ensonga lwaki nkubuuza gwe olaga nti nno nze toli kika siri kika ky'omuntu gw'olina kunnyonnyola. Anti nze sikumanyi kati nze kati muntu gwe sikumanyi. Anti nnyabo nkweyanjulidde ne kugamba bantu omaru kakande nkola ku CPS e Kampala katika mbuze oyo yatuse mpaka ku CPS musango kinyonyo ma wo ese ebye mali ye musango kinyonyo nyo sente ze yagula ebintu ebyo gwo kirabanga ntono nyo oli okogambe mbogo musango kinyonyo nyo nyo ineno bijeta sana na yali ya Uganda nyabo omuntu okugula ku muntu omusango tekyetaaga sente ze yasindikanga yazisindikanga kwenu line e Uganda mama we yajja pake wamwe era mama we yaluonga complainant because mama we yamuchikiza avunana ali wano mu Uganda
era ne Paulo kubera kata tekimuwezi tekimugana kuvunana era tekigana tekibagana basiba kati bwenjogera nawe ngo omuntu gwe nonda ganti no goli otegera nnyo lokuba wali Saudi kanene mama akomeo yogere nawe kuba gwe mwagara nze nkugambye kintu kimu nakubye lwa nsonga nabadde manyi tine simu eno ya mama bwe mubanga mula abantu nno nzo okwogera nammwe sisaanidde tewali buzibu let's go to another step si bwe kiri kati ndowooza owulira awoza byamusobako tayogera byamusobako bitya naye kadama owe kata ye bakolaki baamubba amaziba gali ntuno baamubba ebifaananyi byente embuzi nga bwobirabaawo nagenza obiraba nga nababijjanga ku Facebook bye babimusindikira forgot my country ensonga eno tugenda girondola paka on the deep of it tulabe ntuno kadama we gundi we kata naitafirwa nnyo bwatyo because kati omusajja naye namwe basabuka bannaye otandi kukuna business wabu mkazi simanyo kurunde ente mbuzi mbizi I love you so much katulawewe botu yamba kadama we kata nga ate kadama we Saudi Arabia ya mutu nuza ate kulitalaba for now I love you so much tuwade na mteso kwa la Derek I love you wa kadama wange forgot my country nze namwe mkwano guwa mguliveira luverera nga katunguru nenyanya tedi kwa ukana luverera na luverera because I love you so much Respect. Bye.